Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwo njagala tutunuulire akaddo kano. Akaddo ako kayitibwa bwangu bwangu, bwangu bwangu yooyo kaddo kakulira wansi ku ttaka nga bw'okalaba. Akaddo ako kagenda kkuyamba ku nsonga y'omwana aluddewo okutambula oba abeera aluddewo okwavula, aluddewo okusimba. Akaddo kano kalungi nnyo ku baana abo abaluddewo okutambula. Okakola otya? Okafuna bulungi nga bw'okalaba, kafune nga kawerako. Akaddo kano bw'okasunako kaleeta otusanda ojja okkategeera, naye ng'ekikulu kya byonna kakulira wansi ku ttaka, kayitibwa ka bwangu bwangu. Akadagala kano kaliko eddagala lingi ly'osobola okubeera ng'okakozesa, naye njagala tutunuulire kino eky'omwana aluddewo okutambula. Kafune, genda ng'okakuula, genda ng'okakuula, kakuŋŋaanye bulungi. Osobola okkayengera mu ngalo kokka kokka n'obeera ng'okasiiga omwana naddala mu nnyingo, kutandikira mu kiwato ng'okkirira wansi mu magulu n'obeera ng'osiimuula omwana. Akadagala kano kaba kajja mmuyambako, omwana oyo ajja kutandika okubeera ng'atambula oba okwavula oba okusimba, olw'ensonga nti ka bwangu bwangu kalungi nnyo mu kutambuza abaana abaluddewo okutambula. Osobola n'okkakuŋŋaanya bulungi n'okakaza n'okagatta mu muzigo omuganda n'obeera nga osiiga omwana oyo eddagala ng'odidde ka bwangu bwangu, n'okakolamu ensaano n'okagatta mu muzigo omuganda, n'okagattamu nga kabisi, n'okagatta mu muzigo omuganda n'obeera ng'osiiga omwana oyo mu magulu, okusingira ddala mu nnyingo. Beera ng'osiiga omwana eddagala eryo, ajja kutandika okusimbula. Ekyo nkubuulira olw'ensonga nti eddagala lino kkulu nnyo, kayitibwa ka bwangu bwangu, keemalirira ne kaba kali kokka osobola okkakozesa ku nsonga eyo. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.